otuoke saa eh chichi mpulide kusibye sawa mukaka nti ate Salimu salaba dio niyo yakola chine ina kaseke jatava bule bamutulo chira badina kaseke tatambula ku alimu wa usa aresti chichi chakole na kaseke e yali eguru akola chine na kaseke kakati eguru yali kila yani gwa ulide ka bagende eguru obena kaseke nzi nabagamba Salimu salirwa alirabika kunga mulamu Nginda babuliri ya chingamba. Mwende mvili ziwa viku mutui. Atenza njoke senzeka. Haa. Nedda. Nja mwogira. Ayoke sani. Salimu sali yafa. Yafa. Era gwe guma nyinti angama uliri wagapa gwe musirikali gwe. Wa SFC. Making a sure. Nti okuba Salimu sali sasi mumutwe. Afenga abantu tebanda ba mula bako. Kubanga nja kukuogera erinnya nga bene namba yo nkubuulira mazima nze sisaaga era Salimu Saleh n'alabikako nga atambula nja kusoma namba y'omusirikale nkuogere n'amannya mwesootinge ne Museveni kati awo abasigadde amawulire muyina okugampa naye nga mumpa matuufu sagala kunnukungira Salimu Saleh yafa nkizeemu owe sefu saba nnimbira ki Uwe sefu si. Aba nimbirachi. Nomura na nimba na ngamba fetu kumo murambo. Ate munga. Iye ye banga liyo na oba ino murambo gula nye. Hei. Aono ngenda kuja wabu. Ulira. Biye bide Kongo. Aba UPDF. Tuba sabira katonda aba belirimu. Kwa kati mwono kwe beliramu chivale mi. Kati mwe katonda ya aba beliramu. Fene Ugandi ngumbu ya kwe beliramu. Nebo mamule medwa no kwe beliramu. Munga mwina ne mwono. Katonda ababeriremu kubaka kati nze mbakolereje kwagamba nze mbaberiremu oranya okuva lwe twamala okuziika oranya amaje gagenda gakendezebwa ne wasigalawo abamaje amakumi abiri mu batano nga bakulembeddwa omusajja gwe bayita lutenanti bosa be wawe bwe bamuyita lutenanti bosa abenganda ze olanya bababuuza ne babagamba bannaye omwana mwamutuusa kakati omwana bwemubanga mwamutuusa n'awummula mirembe lwaki temumuleke omwana mumuleke bosa n'abagamba this is the order from the president tuli wano yatugamba tetugenda kuvaawo abantu kumi na babiri Poli amaje abantu kumi na babiri ne mundu ababadde bakuma amalalo goranya okitegedde tebakukkiriza tewali kutegekayo yadde okusaba wali tewali kutegekayo yadde okusaba tewali na kugenda kubuuzako ku muzeeyi ne muzeeyi yennyini alimu wa usalistikati wabeera tebakukkiriza na kutunulayo kati bwe twamaze okubureekinga ekintu n'ayongerawo security mugende mubabuuze kakati abo nabagambi abiwaka bakitegedde amaziga bagazeemu buto waliwo omusajja omwangambye bwati wili chichi olwaleero ekiro bili natidde nemuza ku musajja omukulu otyaki omusajja asula atya n'omulambo nemuza kati nagamba ndika olwaleero nalemereddwa n'okufuluma ebweru akabaketi ke kaneeyimiridde emirundi 15 otulo twambuze naye nga akabaketi emirundi 15 ng'olubuto ndukutte bukwasi bwenti Naye kabaketi ke kantaasizza. Chichi, eggulire ly'olanya ate lyasituddwa obulumi mu Northern Uganda. Sina kyakukola nkiwulira obulumi mbuwulira. Sandikyogedde. Nandikisirikidde. Naye ani? Muroddokayi yabuuza Esther. Omanyi ki nti ofunye amawulire ago otuyambe mu biseera ebifaananako bw'ebiti. Kakati ani anabyogera ife abesiganga zi TV nga tumanyi TV ne radio bye boogedde bituufu ife bye twayogera mu gwokuna bye batubuulira kati mbu bannange anti kakati eddagala lya Siriimu libuzeebuzeemu kati buli ayinaaweeko munne bw'oba osigaza empeke 7 mirampolampola wakiri hafu kuba munnange eddagala lyabuze ate ebizibu tewakyali ssente
abavujjirizi tebakyaleeta ssente ezivujjirire eddagala lino. Bannange mulikwate bulungi. Bannange tugezaako buli ekisoboka, twabyogera gwakuna. Nti empeke za AIDS omusajja agenda zisiba abantu baffe. Kakati gwe bw'ogamba mbu tulinde bukedde, simanyi NTV. Bye baleeta byonna temuliimu makulu, byonna busiru bwerere temuliimu kya makulu. Ne bye twayogera bagezaako bikubako akazigo okulaga abantu nti si byebyo. Naye okuggyako abo betwatambula nabo be bategeera bagamba bano bakyogedde kati ng'omwana ng'abaana bakyogera mu gwakusatu. Bo kye bakola ku kidira eyingisa. Ne bamanya nti kati bannayuganda beerabidde. Bo ne bakireeta leero. Nga Museveni bw'ayagala okuzannya ekinigeria, mubeere nga mujjukira ekinigeria kye nabagamba kye baali bagenda okuzannyira ku NASA. Bagenda kukizannyira mu bitundu bya Kampala Metropolitan. Oba Mukono, oba Luweero, oba Wa, mugenda kukiraba kasita muwulire ogubozibozi gw'abayeekera mu baasazeeko Uganda nga mumanya ekyo kye kyali kigenda okubeera ku NASA. Ku NASA tebajja kireetawo kubanga ku NASA tukyanegotiatinga n'aba NASA okumpa ekizimbe kyengenda okusoloozaawo emyezi nga musanvu. Naye wonna waanakiteeka nja kujja mbabuwulire. Kati ndayamba kye yakomyewo, awo nawo ngenda kujjawo. Obulumi busituse mu kitundu kya Omoro. Naye mbakunga Museveni waba ataddewo barracks. Bannanga abantu b'omu Omoro bwe mukungaana obulungi. Ne mukungaana bulungi, aba basajja basobola okudduka n'amasimu gaabwe ne basuulawo emmundu. Kale Museveni asuulewo emirambo gy'abantu, atubuulire lwaki akuba abantu amasasi ku lw'Olanya Yaffa edda, kikyatta abalamu olw'okuba baagala okulaba ekijja ky'Olanya. Mufuneeyo omulamuzi wammwe mu kyama, waakiri mufuneeyo omulamuzi wammwe abawe kooti oda esimula ekintu ekyo. Winyiddolo bw'obanga tewatta, winyiddolo bw'obanga tewatta Olanya, winyiddolo bw'oba tewali mu kintu ky'okutta Olanya, iyisa kooti oda basimula Olanya, basimula Olanya bw'asangibwamu. Niye bannange waliyo ebintu nga kugamba kirabika nnyina seeka wange wano gwe mbeera naye yangamba buli kintu ekituuka ku nsi ala omuntu kiba kyakuwandiikibwako. Naye waliwo enkobe eyawandiikirwako, Allah yagiwandiikako nti eno enkobe ejja kulinnya ennyonyi mu kufa kwayo. Bajja kulima amakubo mu bitundu by'Omoro. Saabalamuzi ajja azine traditional dance ng'azinira nkobe. Naye bannange Museveni ajooga. Saabalamuzi yali wali simanyi mbuno. Aga mazina bagayita batya? Ne bazina nakumeka bali awo batekena batekena lwa. Naye bannange ye nkobe erabika ye yali pulezidenti w'enkobe mu nsiko.